Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe, kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako. Olwaleero nze n'ensonga yaffe ey'okumanya eddagala nga bwe lifaanana nga bwe baliyita. Njagadde nkulage eddagala eryo liyitibwa enkooge. Enkooge zeezo nga bw'oziraba, obiraba biringa ebijanjaalo naye okisusa munda mulimu ensigo ezo nnungi nnyo ziyitibwa enkooge. Ensigo z'enkooge zeezo era nnungi nnyo zikozesa mu nsonga ey'enjawulo okubeera ng'ozejjanjabisa wamu n'okukuuma omubiri gwo nga mulamu bulungi wamu n'okugwongera amaanyi. Enkooge eyo nnungi nnyo, njagadde mbeere nga ngibalaga. Kankubulireyo endwadde nga ziizo enkooge eyo zeeyambako okubeera ng'ejjanjaba oba okubeera nga tojja zifuna ng'obadde ogikozesa. Enkooge eyo nno enywebwa bunywebwa, ogikola mu nkola ey'enjawulo n'obeera ng'oginywako. Endwadde zeeyambako oba zejjanjaba, ekisooka nnungi nnyo mu kusala omugejjo. Enkooge eyo singa obeera oginywa ejja kukuyamba mu kusala omugejjo. Omugejjo guno ebiseera ebisinga kiba kirungi nnyo n'okola exercise, kati ky'oba olina okunywako beera ng'onywa ku nkooge eyo naye ejja kuba ekwongerako mu nsonga eyo ey'okusala omugejjo. Nnungi nnyo oba oginywa ekolera ddala ffiga. Ekirala owa puleesa osobola oginywa bulungi nnyo, terina buzibu, naawe owa sukaali osobola oginywa bulungi nnyo. Ekirala nnungi nnyo mu kulongoosa amaaso. Beera ng'onywa ebintu nga bino bikuyambako obeera tojja kufuna bulwadde obwo obusumbuwa amaaso. Enkooge eno nnungi nnyo mu kubeera ng'ekuuma amaaso okubeera nga tegalwala, ne bwe gaba galwadde esobola okugajjanjaba bulungi nnyo. Beera ng'oginywa ejja kuba ekuyamba bulungi nnyo ku nsonga eyo ey'amaaso. Ekirala olususu, nnungi nnyo mu kulongoosa olususu. Bw'obeera oginywa ng'oginywa ejja kukuyamba mu kulongoosa olususu lwo, tojja kulumbibwa buntuntu obwo obuzimba ku lususu. Wamu era nnungi nnyo ne mu kulongoosa olubuto. Ng'obadde tofuluma bulungi, ng'olubuto lwo lwesiba, beera ng'onywa ku nkooge eyo ejja kukuyamba ku nsonga eyo y'okusumulula olubuto. Si kulusumulula nti obeere ng'ofuna embiro, nedda, erusumulula ne lubeera mu nsumulukuka eyo entuufu n'obeera ng'ojja kufuluma bulungi nnyo. N'olwekyo enkooge eyo nnungi nnyo, olubuto lulongoosa bulungi nnyo n'obeera ng'ojja kufuluma bulungi mu nsonga eyo. Enkooge eddagala nnyo, ndwadde nnyingi zeeyamba. Ekyamazima kambabuulireko ezo, naye ekikulu kya byonna mubeere nga muginywako. Osobola okumanya nti mu wiiki kanginywemu ennaku 3, mukitegeera, kijja kuba kibayambako. N'omanya nti buli lunaku nina okunywayo ekikopo ky'enkooge, buli lunaku nina okunywayo ekikopo ky'enkooge, nga bwe nkugambye nti osobola okunywa ekikopo kimu n'okinywamu emirundi 2. Kakati kasooke nkubuulire enteekateeka gy'ogiteekateekamu ng'obadde oyagala okuginywako naddala ewaka. Engeri gy'olina ogiteekateekamu ogifuna nga bw'ogiraba, obifuna ebyo byennyini by'olaba ebiringa ebijanjaalo, obifuna bulungi nnyo n'obeera ng'obisusa bulungi. Bw'omala okubisusa nkusaba ofune akagiraasi oba akakopo nga bw'olaba. Kati mu kakopo ako oba mu kagiraasi ako k'obeera ofunye, beera ng'osuulamu ensigo z'enkooge. Olaba osusa bw'otyo, ogisusa bw'otyo nga bw'olaba. Kati obwo bumunda bw'olaba obwo obusigo obwo bw'osuula mu giraasi omwo oba mu kikopo omwo, obusuulamu bw'otyo nga bw'olaba nga bw'olabye. Bw'omala obusuulamu nga bw'obulaba, beera ng'ofuna amazzi agookya, amazzi agookya agookyera ddala, beera ng'ogayiwamu, gayiweemu nga bw'olaba. Bw'omala okugayiwamu, nkusaba ofune ejjiiko, beera ng'obinyigaanyigamukko bw'otyo mpolampola, binyigenyigemu bw'otyo mpolampola. Bw'omala obinyigaanyigamu, beera ng'ofuna w'obiwummuza, osobola okubikkako bireke bibeere awo paka amazzi ago we gawola. Kati bwe gamala okuwola bulungi, beera ng'obisengejja, bisengejje bulungi nga bw'olaba. Bw'omala obisengejja, beera ng'onywa ku mazzi ago g'osuddemu ensigo z'enkooge. Bwe kityo bwe kiri. Kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1. Yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.